mwete mubikola bugenze era bakabezaako ne kubaana naye newe Katonda yamanyi kyovula abaga nti byabagalana tosayo Katonda yayogera ebigambo byayogera byonna kati oyimiridde ludda wa Bettinah Namukasa yalabiseeko olunaku lw'eggulo ku Eruwere eyo gye yalidde kuliza birthday omukyalo oyo nga agezeemu simulanko nga ebitundu bye ebitundu ki bitundu ki byobera wetegereza ebyo fesi emikono n'ebirala bwe mulabanga bigeze era katusabe abenga yakoleddwamu omulimu kako kafulati wamma happy birthday teri ate natulaga mwami so tugende ku step by step who that kakati munaye ngatumwogera wadde emyaka gyo twaligaye naye bambi yasitudde buli kintu n'enseenene nga mweziri nzezo zi birthday zenjagalizo nazitwalira abantu b'Eruwere eyo munda n'abawa yasanze abakadde ate gye yakaabidde amaziga amangi ng'ajjukiddemu naye engeri gye bamuyambamu Father Kirenga Kizito obbi wange nyenga seminary nkwebaza nnyo okulabirira Bettinah Namukasa kakati omanyi bw'obeera mukwano gw'abafaaba tomala gafumbirwa yabbira mupango ate faaza onomulaga otya omwami nga tategerekeka era ekyo ekizibu kyetukyalina tukyakyejjamu mpolampola ne ku mwana omu wa romantic eyo kakati katuwulire emboozi ya Bettinah Namukasa akamere ndiko jjajja Mukama yanyongeddeko omwaka omulala era siina kyakumuwa kumwebaza ngayagadde mwebaze nga ndya nammwe kana akamera kangabiri jjajja bibi bino wano jjajja bibi bino wano n'ebirala bibino wono sabuni nayita mu kayimba kano kumwebaza olw'okumpisa mu byonna ebyo byampisizaamu ampaniridde ze kuva ku myaka 13 nga neerabirira ntabadde mulungi abadde mulungi Mukama. From the start of my life gwe wategeka buli kimu bwe kiriba n'erinnya lyange gwe wagereka buli kimu ekyo kye ndaba njireera neneebuuzayo omukwano gwavaawa ogutugatta nze naawe yatte musime nkyolwo ebirungi byankolera ayi Katonda yegwe ntandikwa y'abatalina kapito Mukama nga wooli sula ndi mugumu ne bwe siba na mufaliso Mukama nga waali kiddukiro kyange gye nfunira okuwona nga banzinzeeko gwe mulwanyi wange nantamege bwatata nga bimpeddeko abalala bagende Mukama asigale mu mutima nsanyuke abalala basigale Mukama agende emirembe gibule. All I wanna say, thank you Father. Kubanga Mukama yatuwadde obulamu. Nzani sina kyemuwa naye buli mwaka nekanga nga ngumazeeko ate nga ntandise omulala mazima nzani. Ensonga gye nasazeewo okukolera eno birthday yange eri yaggwa nakolera mu kibuga eyo mu kibuga Kampala mu kibuga n'emukono naye na mukwano gwange Honorable Chirumira Hassan yangamba nti eno gyatwala nti waliyo ku bakadde n'abaana bato abatalina bazadde. Abayimbi abalala bakola concerts ne balemererwa okutoolako akatono okugabira abantu. Omutima gw'olina guvaawa. Mukwano kiba kisa era nakyo kiba kisa kya Katonda. Naye ate nze bwe ntunuulira gye nvudde mukwano nali sirina naye olaba olaba nange nsobola okulya ku kamera kalungi lwaki sikagabana n'abalala.
Nange happy birthday to you. Tukwagaliza amazaliro amalungi zabo be bantu benjagala ba celebrating birthdays yabwe bwezityo. Mukama era aziyongera okuziblessinga. Nabagamba jokoma okuwa jokoma okubeera ngira ofuna. Byonna nga biri awo.